Emirimu gisannyadde ku luguudo lwa Kimatha Avenue awasangibwa ekitebe kya kkampuni y'ennyonyi ya Kenya Airways. Abakozi bwe bagaanye okukwata ku mirimu gwonna nga bagamba nti balina ensonga ezibaluma. Abakulembera ebibiina by'abakozi bagezezzaako okuteesa n'abakozi wamu ne bakama baabwe, kyokka enteeseganya ne zigwa butaka. Abakozi ba Kenya Airways bataddewo ebikola olw'okuba nti emisaala gyabwe tubadde tugezaako okuteesaganya ne management ya Nairobi, naye nga tetwasobola kugifuna bulungi. Ne sente zofuna ng'okaddiye ng'omaze okukola emirimu mu Kenya ebbanga eriwerako. So bwe twagenda e Nairobi twakomawo ku Friday ku lwomukaaga ne tubeera wano mu meeting, abakozi ne mbayitiramu biki bye tufunye. Ne basalawo ne bagamba nti bwe baba nga tebawadde ng'ate balowooza kujja lwakutaano tetugenda kukola ku Monday. Abakozi ne bagamba nedda. Tuludde ebbanga ddene nga management tubagamba naye tebayawulira. Ne tusazeewo tugenda kwedima naye okuva ku makya babadde tebakola. Abakozi bano obwedda abatayagala kulabikako mu kamera zaffe bategeezezza nga bannaabwe abakola ku bitebe ebirala bwe basasulwa obulungi, kyokka bo ne batulugunyizibwa. Oluvannyuma abakulembera ebibiina ebigatta abakozi bakkiriziganyizza okusinkana abakulembera kampuni eno. Obwedda njogeragana ne ku masimu ne management ya Kenya Airways e Nairobi, kati twakkiriziganya nti bo bajja kufulayinga enkya batuke wano ku makya saawa 8, tubeere wano tuddemu tubeere nga ate tukola negotiation. Era mbagambye nti balina okuwuliza abakozi n'okulaba nti ebyemisaala babikolako mangu. Singa balemu okukkaanya bategeeza nga bagenda okuwagira abakozi okugenda mu maaso n'akeedimo kaabwe.